kukwata ko nenda mwana ne nyumba yange tena mwana mwana basiru ani kwa fuma usiru ani kwa fuma usiru nyumba yange mwana nyumba yange mwangumira mwana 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 Sobora.
Wabanga
ya teka kunyumbe eno mwaba manyirira ojo no guliko mama ano nyeyo nyina omulala zisimuzalangako mbade sanosite sanga la mkono kufure bwa china kati mukadi mbade sa manyo busungu nyeyo na kubuza chimuzo chimbochi damu ngafuru oina abana wana abana nino yeka bakulu benda bazika mukachitawe byankola ne nabata abana bange ne bafa ne bazika kati wengwe sigaza ata naye atali ko kokola ebikolo ange ebyo mbuza chikuzo osi kuno andiko ngani ano nye nyina muzala siyenze kwa mugamba ko nti omusindikide bawo mama si mugamba ngako nti nkuwe mwana omvuka kwa sindise bawo kwa mugamba ko tuwo na mugamba tata wo huyo vera naye mu nyumba pakalo nako okakasa ye Naila wakwa manyiro kutuko kwa wakwa msambi wako mama. Na wazamuda waneza. Lekila wakwa kaza. Siri na vya nekaza. Katukuruli walewa kwa kumwa jilida waji. Atipaka size dalanga mkomi yehu. Kupanga lundi ya limo kubosa busa. Mama mjoto ugila na wangatuina shumi. Na chimu gamba wanda chimu. Na ya yezati okunjo gati na yagala msajja wanga tena magali la mnyumba. Echo jia chivi. Echo kwa agaro msajja mnyumba yo chivi. Na echo kwa agaro msajja yo. Nek mama, oyovuka, almost ye kana mwana wo. Oba je afuna uwe. Zose wange, zemufunira. Nonya bakati. Zemufunira. Kati, oba afuna uwe. Gwa abano ya. Omali de, olomulenzo oyo omu, obulamu mukono leka. Oyo mwana nja muwo obutwa sengata negendereza. Nange nako. Nja kumuta. Tewali ya muzalira. Kandi neta. Sikulimba. Obusungu bumanyo. Anjoze nye chigenze wala. Sina gana ko. Nanjoze. Nanjogera mu nyumba yanga tena yagala musajjo wange. Abena sibi wakanyiza. Sibi wakanyiza kukiriza. Oina mama ameka kuziko. Nino yeye. Kati chichi chomagaza. Andikelo musajjo. Owange kwa musajjo agenda mulya. Owange kwa nere tira kwonjo. Ogenda mulya. Ogenda mulya. Sasa kwa kufunira musajjo wo. Ogenda mulya. Chenjagalo ngambe. Ogenda mulya musajjo ogenda mulya. Osoka wansi mufika mida mama wu. Osoka wansi. Lwati anjoga. Kukubanga lwa uzazi lwacho tumanjiro tuka kwecho. Lwati anjoga kutuka kwecho. No. Kati kukubanga lwa kini. Namba kezi kwate kubo. Ode kumamora kwa mumanjira. Kwate kubo tangulo mvile. Abaganda baga amezeka na kande bisikite zaka. Go waba dechi kumsi. Waba dechi. Chiche wako ze. Mulia ulilo kuze nyo kunekana. Wakabara wabati amabati ameka kukwe. Wakiba kama kama sija wamekolo kwa gile bigamu. Tambulo mvile. Wakujia kongo ya gara kukole chini. Obufubu kia jamgana amaka. Yenga achima itechize echimule semu no bawa mama o. Nenu takisika mna chitiyo. Notandiko mwe kwa nizo mulimu. Na asala wako agali. Nyizo kutakune nyanyo. Ntia kwa natumani. Neka tomuto msiru ngoyo gena mtu warawa. Yenja mnonga achimani. Bamu kama koti mganda o. Sagala kunjoka mukulekera tosola kufuna ati njagalo salewo kumama ono omusajja chichisinga kubyobuka kabyo ndo mama obyakoze no omusajja tena kalina osubida kubisigala mungo line mirembe gwe gobe kai kasigadde ku nsina ye bakando kuna bafa oyino omusajja omu chitawo yakwegana andike no omusajja tukwata mukwatagane no omusajja ndinawo tukwatagane sisobola kwatagana nabo kutuka ko kusinzira kumanyira jo manyidemu ano ngatukwata ganachi mbade saba uri no njogo kutuka kwecho ngato njogera munyoma ya tunzo kuba twenkana emyako bwangu singa nako na ichi ga ensonge eliyem uri da njaga lobele mukaka bube agala msajo jafunga mule ovuka mule kagende oyaga lobulam fina tumwe uri da bukoye oyaga lobulam Mamura za kwa gara mfuku kwenye nchimani katacha sola. Na yeku lo uroji wa mama wu. Bogula na mama wu cha mwagala kumusinga na ula mocha wu wakala. Omulezi mweso nyewe. Bwechukule mwagula uroji wako. Kwa manyi. Kamu mwlekele kamu wakale. Na yeka asubilenti ajana ukuwe. Aja kuwela nemi nebe mwusimuno na ye. Elevi gamba nyoko vya wakala. Bibi nyobi gamba. Mkuguli denga ni mula mtegeira. Zebadezo baku bana ye. Mkulese wulese. Ebyange nawe bikomi yao. Omukadde nti. Yagala mulenzi wo. Toyogera bodi. Na yenga to okimanyi tyo mwagala? Ah, omukadde. Mu bikola bina byo. Oli muzadde. No. Oli muzadde.
sinza oluka kwechi sinza kutuka kwechi abana bamanyira nti oli muzadde omwana omukwenina kunsatu kati okumanyira nze mukulaba okwange okulaba okwange kale biruwe bidi yesu nenye mulenzi wamusindika no ene misho tajimanyi ndiaze kumama kabo wabula ekitezo kyo kisamu na kitiba ekyo badde okimanyi n'omwana uno yenyini nakimugamba ono mwana muto ombiri gukyamuwaga kale gumuwage yalaba amabere mato tegannagwa ombiri gukyamuwaga gumuwage naye nga gumuwaga nga agumuwagira kuwange nedda kale gumuwage ekyo kireke mama aye tubera mukambe gute okutuuka ku kirala maze ebyange naye biwedde nedda njagala mfulume muganda bakamugamba ekigambo kimu nti ojja kirowoozaako sirina kye ndowoozaako nkugamba ekintu kimu ebyange naye biwedde bikomyawo omwana asooke mujjo yengeri naye oba agendawo oba agendawo nze sikyayagala kumanya obulamu obwange kati mbutambuza nzeka sikyalina mwana mu nsi era sirina abaana nabaziika bonna baggwawo aligenda abeera emirembe ebyange biwedde songerako kirala ebyange naye bikomyawo leka ngende negyendaga budde kumpitaa sirina budde nkoye ebintu ebyekisirusiru ng'ebyo kumanyira kutya okutuuka ku ekyo tolina okufamire gyomanyikobasengaabo kale agenda abanyonyole byonna byakoze sikyayagala nze sikyayagala asoka aveeko omuwala asoka aveeko nabikolera mu nyumba eyambe kale twabimanya tukkiriziganyiza nzikiriza yabikolera mu nyumba eyo sikyayagala agenda anoonye nnyina omulala talina gyagenda mu sirina mwana ku nsi saagala sirina mwana ku nsi sikulimba oyo kati mujja wange ate waliwo ekisinga mujja wange agende anoonye nnyina gwatajoge kutuuka ku ekyo edda wetondere maama wo kyekisinga ebyange naye bikomyawo wakisika ofulume nenyumba nga omwetondedde sikyayagala kumanya ebyange omukadde mwetondedde teyetonda netonda netondirako ate osinga buzinzi matama kati zembakolere ki biwedde gwe oganye okuluma twala omuntu wave mu nyumba yange akwate ebibye byonna tadda mu nju muno emukadde nkubuulira ekintu kimu ate kati nkunenyamu nkunenyeza ddala kikyo kyakikwagaza omuvubuka omuntu omwana oyo namutuuza nemubuulirira nga tuli ku kyeyo owulirannemunyonyolaamusajja gwe nalina omusajja omukulu kyeyampisa nakkiriza okubeera nange mu bulungi ne mu bubi ate kati mubi tabaddeyo akatira mu ssaawa zino kyansasudde ekyo ate akusasula eki ayinza ati atokusima kwekyo gwosobolagwokiraba ekyo kanguuza ekibuzo kyo namugamba genda ewako seteringe tugenda kusangawo tubeere bulungi nemuteeka mu sente zange eza buli kika buli kimu nemulaga tujja kuba bulungi singa gwobaddeye wakati era yakyakimanyi omwana obulaba muto omwana muto tekitegeeza nti wenamuleka waka kitegeezaolabantisaizi yenkana asobola okufuna owo omulala lwaki ayagala omukadde mbadde ngamba tuve mu bintu byokwesirwaza tuli bantu bakulu okuze ononsonyo kigambo kyekigambo naye si weneekuulira nti wakyawa mwalawo olw'omuvubuka oswala ojja kuswala nyo ate nkisogedde ku nze ojja kuswala nze nkubuulira mazima omusajjaosobola okwegamba omwana olw'omusajja wandi badde wamuna omusajja singa wali omwagala wandi badde omupangisa ennyumba otabaita mumayimuimuenenyumba yange ndiwaddembeate nga otya kalekwata omuwala wuyo mugende olina gyomutwala wuyo mutwalaweoba oganya okusonyiwa omuwala kamutwale mukadde bwobanga embeera eganye ng'owule tojja kusobola ngenda kufuna ekintu kimu zomwala kamujana mutwaleolemetwa okuba kukyo tulowoozaako ekyokamutwalekyekisinga kubanga owebera kuba mwana mutwa omuzaalukuse oyagala kuwewenaabana bonabona baafa
kati lwati angkawo yasigaza nozijukiza nabana banga bafedda no kati muziza mwalichagenge liye mkolechi kati munkabi yasigaza na oga mwana nakabi yasigagenge kati kati songelia wono so kumana na mwana yela zinamufuru huyo mtware leka mujoni sachikendo si kumagena ogena kumalizo musemusi tolina jiona kwema leka mutware leka mutware olina mukaze waka no leka mutware no tolina jiaraka leka mutware atola mulungu wenina abana bameka ku siku no ogenda kumut kachimanyi waganda bonna bazika leka ngende kachiolaga wa mukate ka mutware tolina jiwa mutware na utangulo mvire aleka kizongo zongo kutula bali tolina jiolaga no mama ndi olina nyo kongo omuntu kwagenda okutaka aberewo zeka mutware na mugaba omugabirani obago yagalo kumwagala olina mukaze waka Tambulo vile. Tula tuteese. Wati watandikano kusamu wa masongo kwa njogera na we ngokute mbina vina. Soko kakane kakana kwa wansi. Kakana na we. Aleka ulimukola mpaka, ulimukola mputu. Sona za chitawo. Nyukaizo na kumeza na kumpati. Mwa mtuwala wa. Mtuwala mwana angu ya gala nae kumusa. Ito kezo vedu mwa gala. Eko mwana angu kwenye nae kwa kumusa. Ebukadekuulire. Ekyende kyamu manga muzala. Kati obeda weregalega n'omwana wa. Nsemana yina mutwa. Nenda se. Mbalenga na mutwa ako. Gwantegede biraje byali diditte. Ekyende meka tezongeriye bichukwa bichive ko sinye songe ko. Bade sa pa usungu munji. Ebyalo byalibo. Ebyo kibireke. Sigaza muwalawo. Muzwe mugo no bana mutwa. Tacha sura mwana ni shawede. Tacha sura mwana ni mwagala. Mkaka sa hizo kuwa chitekete. Na kumuza kambaja mzalu kusina ya mzalu. Hali wa mzalu kajafu na kasada hapa. Hati liyo lepteka. Hawasada wana kivaya. Nina vitu vya na vya mkola wano mikolida wa mwano. Mwagami za hindi mwurunji. Kusema nini, hivyo sagara kusina. Hindi mwurunji. Mwana hindi minajiwa mtuwala. Kale mchwecho wala chile mkana mwurunji. Kale kakati. Mbade nisawa mtonile na mbao. Mwetonile siya chisinga. Mtilebo na mtunile ya kunganyeta. Mwetonile. Opa uli ya yagala zena na. Anti uli mlele kwa la kwa wana yagala kenda na ya. Kile mkarito tani ye. Anti ndaba kubwa kubwa uluso. Uli ya mweguanyi sana na iba kula iba kula. Atika tindaba na awa kubwa uluso. Uli ya Mkadeba mkusaga na hawe. Zena msanyi yeta na hii ndaba nga habela za lawe kwa hivyo na hawe. Nini nisonga ze mze nzo kumaliza na hawe. Nisonga za pozimani. Nifa lepa. Nisonga liye mu. Mwaku mwetonde. Mwetonde. Chijia kontoro ya mtu mago. Mwango nchina busimu. Chijia kumotu. Zewa kumotu. Nyayengo lava viwakula viyali visani. Mutu mama lakwa. Atene nduko kugamba kono neka anduli lako no ya gala no kumku wakuli. Wacho ziliku za maziga gawa ganda. Wacho mkawa vya maziga guli. Sinina. Olina yu nyo kumla la kunsi kuna. Kupo uli ya nango mkwe ya gala kunsi. Osigaze mirembe mwusi. Kwe kato kunsi. Nukule vipe vifana gana wevite mwenye umba ya mwenye watu mtize na mwenye. Ndini nisonga za familia. Sido zitu mna mwakate. Nisonga za mwenye. Sido zimasi. Mbade nisako. Tasa mtile kakani nisonga ziwe.
Akati kwa mlipo nola vanga ngo kwenye na yeye. Mama. Kwa msanga wao. Nemo gani na mtu kana kwa msanga zao kwenye kwa kwenye uwa mfambiri. Mama chuo chuo ni. Hata mayo kila kusa. Ezi. Gobuli anajenga wana gomwe kwa niza kwenye na yeye. Mama kati yeye mfikiri mama. Wario munga ambiyeko. Ojia mti bila. Kati ukiriza genda naye. Sero Emma. Omwaro ukiriza genda naye. Nina naye mkade sokoli neko. Sana. Mama just yaina. Ate sonyi ziti. Ate kati nze kati nze ndi wanze mama nze tata. Ate kati uwa anti yako. Ate kati mama tukiri zetu genda. Mwuru wa huli ya chuko ucho ya gara genda. Mnumbuli le chisemba yu, zikati mugende, sikina kusiki. Sokuli neko mkati. Mnumbuli le chisemba yu, kute mwaitako. Da. Mzonga nseke devroji na ye. Ama angwa. Zasiri na kusiku, wa mugenda mugende. Kato, tonga macho. Mwagali za mire mire. Tonga macho, limu kusabi. Yesu, yesu. Mwagali kufunda. Mukende, olugiro kule matukirije. Olugiro kule ekubotanga omutuke mirenge. Mukende chito chicho chito tebunda sawo na mu. Ate chichi. Mukende kumani bade bunyamba. Sibala tani nanga ko. Ere chindu se ko sichimanyi. Omwana kiriza nze nange mu mutadde mbakiriza mukende moyo mulungi. Mukende ali ngana ngote mejambi. Ah. Ibu na bitadela na zinara hibe na imba sanyiwa. Mukama katonda yu mjuri siwa. Kama sanyiwa. Ya fukami dena neto ndira ni musojiwa. Mwote mubazi wako. Tukwe mwote. Mzeli ya kujonja gana kuma. Tukwe mwote. Hei, mwote. Kana ndo sansebi yange na muriwe. Mutambula mugendo kuda mwasira. Mwite ubambi mugende. Tugende. Okude uge. No, soko hinde ko. Ya chichi, no matukize. Mugende. Nenda. Okude uziwa. Nenda tuka gundi ka fyuji ali mungi sagala mutambule kyo kufuna buzira. Nenda tulinde ko. Ah, mutambule mugende. Okude bwisi. Ani kubira nawo. Nuta soko linde. Omwana nino mtu sana sana. Leka ngome oliva kwa tuteza kuteza. Akibenda. Sina kusipo ya kilizo bina. Atika akati ya tali niti yuva kumu wali nisandi mbengi. Iye mwini ya saze. Soko linde kwa. Tere vetu linda mama. No. Gloria. Soko mbe mwogu. Ate kutia. Mugende. Mama atukiliza nevi njondi wabweli. Emanwe. Sina kusipo kai. Mutuke mirembi. Nuta soko linde kwa. Mugendo. Bagalize ofumba bulungi. Okay, ensonga muzirabye ndoza. Mubitegiti nenge nje ba mumpamu. Aha, ninda kono kazake babuze ko tujja kudda wao. Ere ni fu obafa okutumide Ela wa Bobby. Ela wa Bobby wa Bobby, ha? Chali kuna Rehema. Farida namutebi. Nabu Kenya Hanifa. Avu Kenya Rama, animala, Rina Case, nawe kutumide. Dori ni Nantu Mbwe, na Mwanje Magi, Zuraika Hussein, na Turinda Anna, Achen Evelyn. Animala, animala, njagala mkubapia. Kubapia, Saluma Ade, Rebecca Tusubida, mwenamba guziza koni Mocho Jovia, na mwebali, mwibaji, mwenamba tumide. Muzuri densonga, muzuri ya mulu njibandaye. Munkoloko senyo kulwecho na ye. Tina chabaga maona angi na ye. Tuna asisinka na mumasu. Njamu wakomelezao. Aba uli na mazima. Wadala mchala wange wabasi ye. Baji muamu njagaliza. Wetu walide mari. Ila ema. Ngawesi imi. Aba ne munkoloko tanenganda. Ye chicho na ye. Ye sichu wala chivina mchila chile wikabuluji. Na ye. Katubiride. Kari. Mwere mwere jimwe nama.